Nkwaniriza nate ku alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. Nze Juliet Nanteza. Ebitundu by'eggwanga ebisinga obungi mu masekkati byakedde n'ekire ky'enkuba, era nga kino kyongedde okuva ku bire ebireeta enkuba ssaako n'omukubo gw'enkuba okwongera okusaasaanira mu masekkati ga ssemazinga Africa nga mw'otwalidde n'eggwanga lyaffe. Ku makya tusuubira okukeera n'enkuba mu bitundu ebisinga obungi eby'omu masekkati nga mw'otwalidde n'ekibuga ekikulu Kampala. Ate yo mu bugwanjuba tusuubira okuba n'akasana okwaka ate nga bwe kakubaakubamu omwo nga mulimu Kabaale, Kasese. Buvanjuba tusuubirayo enkuba entonotono mu bitundu omuli Iganga, Kamuli, olwo Kapchorwa yo akasana tukasuubira okwaka ate nga bwe kakubaakubamu. Mu bukiikakkono tusuubira enkuba era ng'awasinga enkuba eno tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Olw'eggulo ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 25 mu masekkati bitundu ebisinga obungi n'enkuba era nga tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Bugwanjuba tusuubirayo nayo enkuba nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 30 Kasese, 23 Kabaale. Ate yo mu buvanjuba tusuubira enkuba era ng'enkuba eno nayo tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu nga n'ebbugumu eyo mu Buduuda tulisuubira okubeera ku degrees 26. Bukiikakkono ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 27 mu bitundu ebisinga obungi n'enkuba era nga nayo enkuba tugisuubira okubaamu n'okubwatuka okw'eggulu. Ebibuga ebirala mu London tusuubirayo ekiddedde nga n'ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 22. Cairo ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 40, ate yo mu New York ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 26. Nairobi ebbugumu tulisuubira okubeera ku degrees 26 n'akasana okwaka ate nga bwe kazikiramu. Bye tusobodde okufundira okuva mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera y'obudde. N'enkya tulindirire obudde bwe bumu. Beera bulungi.